Nkwaniriza nate omulungi eyekumidde ku Hope Media olunaku olwaleero. Enswa bw'ekyusa amaaso nga naawe okyusa envubo. Olunaku olwaleero nkuleetedde omulamwa ogw'enjawulo. Gwe omuwala ali eyo naawe omuvubuka ali eyo alina boyfriend oba alina girlfriend. Omuwala bw'akyala ewa boyfriend we ateekeddwa okukola emirimu oba nedda. Teeka endowoozayo oba ekibuuzo kyo wansi mu comment section. Olunaku olwaleero njagala ntandike n'omugenyi ow'enjawulo yatubuulire ayogera ki ku nsonga eno. Kwaniriza nnyo ssebo. Nange okusanga. Amannya gange bampita Ivani Ssejjaaka Katende Musunda Love. Geega aganga agakola ssente. Wamma omuwala oba girlfriend wo wajja ewaka ateekeddwa okukola emirimu oba nedda. Butereevu. Okuleka nga azze nti si girlfriend wange wabanga si girlfriend wange takola mirimu naye waba girlfriend wange ateekeddwa okukola emirimu kuba wali abazze wuwe kuba mu maaso eyo aba agenda kufuuka mukyala wange kati nze naatwala nti omuntu atamanyi nasiimuula namanya nti anti omanyi osiimuula omanyi okwoza engoye omanyi okukola emirimu mba nina okutwala nga nkulaba nti omukazi ayoza naye okyaza omuwala tamanyi kwoza wayoze engoye nezisala zijini nezisala kati awumbawe nkutwalawo naye ate bw'oba omukubira essimu okumuyita omugamba nti bebi jangu ondabeko kino emirimu togimugambira ddala nti bebi jangu nayo oyina n'okukolerako emirimu ndeka nkubuuze nkuyita okundaba mba mulwadde singa nkuyita ndi mu ddwaliro ne nkugamba jangu ondabe akukkiriza nti munnayigwe ngenza okulaba ali mu ddwaliro naye nkuyise wange waka okitegeera waliwo ebintu ebimu byetwerekerayo ne tugaba bino tatubisabikeko ugaa jangu ndabe ngoyagalirako n'ebirala naye sijja kugamba nti owaaye jangu nina ebirala byenjaga ola nkugamba jangu okole ki ondabe kati kiba kiteekwa okukola emirimu mukyala Stella gw'olowooza ki ku nsonga eno nze nabasekeredde naddaddaddaddaddaddadda kubanga onkubidde oŋŋambye Stella jangu ondabeko banzize kulabako mukwano basize kwoza ngoye ngenda sanga wali laundry basket bbiri zejjudde engoye ate ntandike kugwamu kuliko engatto simanya ng'ebintu bikyafu obwo buba bukyafu nabaki kale jjamu nga lwojjamu lwoyoza ndi mu ddwaliro nkugambye mbasize kukola mirimu mbanzize kulaba gwe n'omulamu bamulaba ebbanga lye nkuyitidde okujja okundaba ewange kati nno kankubuulire kino eno muyina polisi oba muyina omuze nyinza okujja nzize banaye envudde eri ndese akajanja kange ndese oluyonjoyonjo lwange kale ntuuse njozeza engoye nzaanise nzigolodde njozeza ebintu nkuusa ebidomola nsiimudde ntegudde nongoseza kasasiro yenna nze gwe ndaba nze byendabanga kasasiro n'emikwata n'embeera n'ebifulumya ebweru ogenda okudda nga wewaleka ebintu byo si we biri n'olyoka ovuma kakati ebintu byange wagenza bikyankalanya mbireka wano eno gwe wagenza bijjawo kati mbinoonya sibiraba okwo kubayita okweteekateeka wondaga nti ne buli kintu nina okiteeka mu mitendera era era sitiiru newe naakomawo era njasanga ekintu kyekimu kati ago azze n'atuula n'akulabako aba asinga okitegeera sigenda kutindiga nvudde nno nvudde nansananzize tubeera naffe maama mbanzize kukola mba nfuusi oba wazze kukola ki kulaba ng'osubi wozze okundaba ogenda kubeera ki kulaba ŋŋamba w'onooba ng'omaze okundaba oba ng'osuubira okubeera nange ogenda kukola otya nja kuyiga nti nja kumanya tuli ffenna mpola nze oyagala nze wobozze ngwe musigiri nfumbe olw'okuba omukyaaniafumbaniafumbawonfumbira obaki nga guwaze kola ki mujja n'enjala muzikuziza ziringa ebijiiko toyagala kuwaata toyagala kukola ki ŋŋani gwoteekamuko olumu ndyeko nange ebifumbiandi kyogolawemuntu emugamba mbu simanyi obutungulu tebwagenze mumagi bikoze bitya mwefumbire nange manye nti omukazi gwe nnina afumba kati gwe woboze wange okola emirimu ewani for example z'okundabako nange nakuyise sisobola kujjawo oba ompasizza sisobola anigwawasa nga nkulaba kuwa gw'olina okujja ewange sinze kujjawuwo that means wembazize ewuwo
Nenjo zengo ye ne simula ne fumba nange wono jo ino bikola. Ewani. Ewange. Abaluji abache ku media ku hop media endoze zo tuziulide mukuru Santos so yogera chi ku mulamwa gwa. Ah omulamwa gwa lero. Ah gwo guli nyo sensitive otabera clear. Oyinzo gu confusing ano muntu gwo lonze kubo. Ekitegeera naye tuwogera ku muntu gw'olaba mu future agenda okubeera musajja wo oba mukazi wo. So guno omulembe kye kigenda olemesa abawala olumu okufumbirwa amangu. Namwe kye kigenda obalemesa okuwasa. Era nze ky'ova olaba ndudde mu kawuulu zone. Simala gasombasomba. Bano banakuza njala zikomeri simulaba munakuwoza ku ngoye wadde kuba ku ngatto. Okitegeera? Muzambala babiri. Bwe mba njagala okundabako. Bwoba gwo yagala okundabako kale ngagwa yagadde okundabako. Tusobola meetinga mu kafe ne tufuna mu kakofi awatali kola mirimu ne tunywa mu kacyayi eyo. Kitegeera? Ne tu meetinga mu ka restaurant awatali kola yo kali munaka naka. Naye kati tuchi tutte nkola olumu sisula waka nkola safari. Wabula ongambye engeje nakuwako kopi kangeze nga tweda bala badda wajja woko. Nongamba njaga kujjako ewuwo. Asiri yona it's okay. Kwe gambo genda kujye wange webake. Anti bwoba toliyo nja kujja nkola emirimu. I'm talking for the casing a jori. Anti era emirimu gyokola zengo ezibadde ze nyambala wiki eri. Otegeera? Nsange nga masuka wagajjeko. Wagozeza wagolode ku ngoye ntegeera nti ya. Anti bwe tugajjako ne tugagolola ne tutagula ebintu ne tubize bulalanga mugamba musula ebintu bya fete mumanyi kutegeka bintu kati mwagala tukoleke. Mmande tinga babiri. Nonda kalwa sule bintu alwa atasula bintu naye nga mwena mwena ndaba mu compete nga mwena mujikola emirimu. Kati gwe ina kwesotinga obaggo olie kumbuza nti naye bintu byo wembiteeka wewo oba nsobola kugamba oba tonyiga ne kugamba ah ngatezo oba zozeza zizize wali eri wezibadde oba tonyiga toyina ntondo nonjiga kuba tukyali mu kwetegeera. Kati fabe ntondo tebagenda tuwasa wentondo togenda kuwasibwa gwe gwakuze njaa muno simanyi naze kulabako. Nga jobera nga mutesa munange wagambye kati awo temudda mutu yitambo kubala bako soko labe kale kale nkuyise kale nkuyise oze movie tujirabide kubulire tutudde eri ku screen tulaba ka TV cafe tulaba ka movie masuka gagenda kuguba amasuka gagubye wabula obomanyo genda ku obomanyi kale togenda sulo genda kudayo sawa emu ngamba ku sawa 10 oba 12 naye baby omanyi zine suka kazoke nzikunye nzireke bwerunga zikala ojja zijjayo ndaba wu muntu alina mukko ku magezi naye leko muntu kufubutuka obudde bugenze kankubira wa boda antwala ofubutuse zindu anti manyo chikacho muntu che watu alakati chogamba batamanyi kola milimbote bagenda kuwasibu bagenda wasibwa bamale bave obufumbo bufe kuba oteli musajja yagala mukaza atakola kati ate baba sajja abentono tunabakolera cha omusajja taba na ntondo ah eto sintondo ali chejo cheba itokola testi toyinza kola testi ochitegeza we omuntu wabaze uwo abaze ku testinga igwe onoba mu mulamwa gwo mulenzi nange woje wange mbani no ku testinga manyi onoba mu mulamwa kale shitegeza nafe tubayite wafe je tusula mwino kole emirimu ani era nkole emirimu nganze omusajja ejikoma ku musajja nganze siku kunje zesa bintu wangambye mukuru Musunda wangambye bwompite uwo kulabako mbani nokolera munebira nange bwe nkuyita okulabako okundabako kitegeza nawe linokola emirimu nga nayo bwoyagala njikolewo kazi tekisoboka kubanga nkuyite wange nawe nompite uwo kiba kitegeza oti wali uwo nkolagana anti nadda watya toyina uwo kyali wamwe okyali wamwe tosola kumpita okitegedde ndi waffe sisobola kuyita Ye wange. Bino nti ogenda no calculating akuba wala 10 abatulako ne basenga babwe kuliko omu babiri. Naye oba otulako ne sengawo. Oba omuntu omukulu omukyala eyafumbirwako ajja kunnyonnyola nti munaye ogenda wa boy. Osoka no simula yo. Kubanze nzinze wadde kangeze ndi ku safari nkomyewe wakano wabula ngambye wazze jjo nkusanzeewo bwenjija. Nze bwe ninya kutta yozinga mpulira kuli ezirumira. Naye buuza wazze wakatubuka ndi nazejo yizi lwaki zirumira wache mfufu ye kute ku TV
ebyebintu ebwobeerawo oba okolaki wabula afuuse golokipa kubuukira kaveera kenjije nakendese kulikayo ku safaari gwe saba wobeerawo obeera okolaki ani enfuufu okwata ku tv oba okolaki baddeewo mbadde ndi safaari naye gwe nentuuka waŋŋamba wazze ennaku bbiri emabega ebintu byewaliiriddemu amagi gwe wasanze wabisiise biri awo buli kimu nga wekyabadde era wekiri kiki njagala nkubuulire abalenzi abamu kabakakunizo kabaka testi mwe muyinza olowooza tuba bakyafu engato nonno nange olumu mbanzi kasusaawo disorganize sitokisi nenzisuula wali kumpi n'ebintu ndabe gwe nawe bwojja walampa bwalampi n'ozingira bugere mu ntebe naye nga mbanze mbakyafu bwomwekwasa waŋŋambye deero lwakutaano njija ku sande neŋŋamba sigenda siimulako ndabe ono bwajja ayinza okugamba boyi wange ngambe kyafu mu kiriininge naye nga nze bulijjo mbyekolera nze wali ali njagala kulabaolaba ekintu kino ekirala wobeera muyonjo nobeera ng'oli musajja nosanga obuliri babweze entebe nti uziri wali zonna ziri kirini baagamba olabika gwe oli mufumbo gwe olina olugezigezi oluyonjoyonjo olungi ajayo akasepiki nga konna kamyansamyansa bwati anti bwe mmanya nti omusajja gwe nafuna muyonjo ne bwe nnaasanga ennyumba ng'etukula sigenda complaininga because nkimanyi amanyi okwekolera emirimu nga gwe tomanyi anti azaala ekibi akiwongerera manya wanfuna simanyi gikola njigiriza nti sobola kugenda kudduuka kugula sukaali gwesitakozeeko testi kati oba kasukaali naye nga sukaali alimu omunnyo oyo aba yeetaaga kulonda kambabulire binene ebintu mubyogerera wano eno naye osangage bibadde nga iye nga yava mu bukyafu oba tugeza tebuba bukodyo kankubulire Santos kankubulire kino ekintu osobola osanga ogayi osobola osanga gayi n'otuukayo n'omuyonja nova nga buli kimu okikoze Santos nomala ennaku ezi n'oddayo ng'oyinza ogamba amaze emyezi egi ebiri nga tabeero naye nga buli lunaku akomawo abatawamaanyi kati woba ompise nange nja kutuula nzinga engalo nkwate kuba ate ompe ne transport nzireyo ongulidde ebyokulya mbiridde ate ng'onfumbidde waliwo ekintu kyenjagala tunnyonnyole omukyalo ono buli muntu mu nsi muno kino ekintu lwakuba tukiyise ku ngulu naye buli muntu mu nsi muno akulira ku munne okitegeera bingi nnyo bye tuyigidde ku bannaffe nti ekyo mbadde sikimanyi naye nso akinyinyonnyodde ne nkiyiga nti lwa nsonga nti wemba nkimanyi nti ŋŋenda kubeera naawe nina okunnyonnyola nti kino nkyagala kino sikyagala kino nkyagala kino sikyagala bangi nnyo batugambye onoobeera nogaufe nagamba amanyi njagala tawulo yakala bweti era naawe n'ogisonda ogende okola ki ogireete giteekewo nti agende okuddanga weki so omuntu womulaba nga mukyafu mugambye nti omanyi okusinziira ku mutima gwange kino sikyagala era wanaaba akwagala ajja kugoberera ekyo waliwo akwagala naye nga ye omutima gwe guli rigidi tasobola kukyuka tino nammwe abakazi osobola okugamba naye bannange nga tomanyi kukola mirimu kola ku mirimu noga otumani genda otume mwana wa nnyoko naye nga nkunnyonnyodde ekituufu obeera eyo ku mizigo ewaffe eyo ne mubeera ne banneyiba n'akyaza abawala nga basatu mu wiiki naye mubaamu omuwala okitegeera ajja n'amugogola buli muntu ku mizigo gye musulako n'agamba kale singa awasooyo olowooza lwaki tebafuddeeyo kubiri mbuwaaka biki biki simanye waewe oba naye bagambye singa awasooyo bambye ekawala katukavaayo ne kasimula olubalaza ne kamukiriningira amasepiti ne kagooza wadde tafumba nnyo wadde biki biki ne kaleka ewoboyi nga wanyirira naye bali eri ba Stella olujja transporti kasagwa mu kasawo data ajja kunsindikira buli omu abeera agamba abula leero yaleese kano oba yakajjeewa ate byonna mbikola okusinziira naye moral jompa waliwo omuntu mukulu Santos gwoyonja january december enjuba okuvawo eva emagaribi nedda emashariki obeeranga onoonya bufumbo owulidde n'omulenzi newaba tali interested mu kuwasa guma
kola ebintu ebyo. Muwala yenna ali eyo atulaba. Kola ebintu ebyo. Kola emirimu. Ye kennyini omulenzi ne waali kulekawo n'afuna omulala. Agenda kuba yejjusa. Agambe nawasono Stella ne Shadiah bannaye yali muwala. Bannaye ng'akola emirimu. Ye ali ejjusa. Kyekyo. Tusigala ne memories ife. Gwe kola ekintu ekyo era buli muwala kale mubikebikeko ku bukyafu bwammwe. Obukyafu kale tusobola okugamba tetuli ffenna ku level. Omuntu ategeera oteeka otya stocks mu kikopo ba musowaani. Kale ebyo omukyusa. Gwe kennyini omukyusa tutoolayo n'abagamba gundi yamukyusa bannaayo. Omuvubuka oyo yali tategeerekeka naye yamukyusa. Waliwo n'ekimu ky'ogamba nnyinza okuba nga ndi muwuulu nga neemalira ennaku zange ng'ezo nga sinaabye naye wembeera naawe nze ze nsobola gwe gw'omanyi owuwo oba amala mmeka simanyi wiiki ze nsobola zimu kati wemba n'omuntu n'agamba naye nkubuulire olunaku luno lwetaaga buli lunaku n'okola ki nonabayo emirundi emitono egi nkiyiga ne ngamba munnanga alabika kino kyakolaki kyayagala naye nze mbabuulire mugenda kutomera nnyo baana ba maama ng'omuwala andaba ogenda kutomera wonooba teweeseetinze sooka onoonye omulenzi gw'ogenda naye nti ddala ye mutuufu omuwala gw'ogenda naye gw'omusajja nti ddala ye mutuufu twalanga sukaali nga tomaze mutesiti nga tewali akyama kudduuka n'agula sukaali oba munnyo nga tamanyi buwoomi bwago Ate kati njagala nkubuulire ky'ova olaba abantu bangi bagwa batuuka mu bufumbo nga gwe yali asuubira nti njawasa omukazi alinga Zali njawasa omukazi alinga Fabiola n'atamufuna okitegeera kubanga yasooka n'awaayo chansi n'agamba kwankwane kono ndabe we yamuleetako ewuwe yakola ebintu bali be batasobola kukola bamukuza njala okitegeera kaviri kange kanagwamu katya evvu bannaye naye omuwala aze bebi tofaayo katugula wali eri ebitulatula n'ebimukene tusiikewo ko waneno tulie oliraba tagenda kukuli tugende mu restaurant tulie tukomewo tulabe anti oba wammanyiza nze njogedde ku muntu kati ayagala obufumbo saagala kumanyiza from day one wammanyiza nti tulia mu restaurant kati ngenda kujja wagatse ezigamba leero kankwateko manda najikulisamu tojja waka nga nkusanga eri tumitinge ku restaurant kati ozze waka njagala ondageko kuwaaka ddala bwejo tugamba bebi nja kuwasa njagala ondage omuntu gwe ngenda owasa agenda kudda waka kukuoza tufune bakozi nga tetuyinawo wadde na mwana emirimu n'egy'ababiri gikulemye Santos kankubuulire waneno muwoza abawala basatu bazze oba onoowasa ddi mukwano nga leero wennajja Stella n'enzija n'enjoza n'ensiimuula omulala najja n'akuuta engatto onoowasa ddi olaba waliwo n'ekintu kino nze kyankikunnyonnyole kiriwo ekiti mu bawala abasatu abazze mulimu omu gwe ngenda okujjamu ngambe nti oyo baaba bonna basobola n'okuyita mu ngalo imwe omuntu gw'olaba n'ogamba naye ono wembeera naye mpulira ng'omutima gukuwulinze mwali mukuwulinzeeko imwe temukuwulinga imwe okunoonyeza data olina okunoonyeza naye nze nemba nekakabiriti manya nti aha nja kubirako Stella jje ate omuwala ali serious tobande oyinza n'obutabeerayo omuwala nga ali serious oyinza n'obutabeerayo n'agamba kangende kanyinongooseeko ewuwo okitegeera ng'amanyi gali makaage wadde mukyali mukazi gwo naye wali wuwe okitegeera naye mwe mutunuulidde kimu gy'oli njije olowooza n'okundabako naye gw'obazeeyo bizibu by'ogamba buli we ŋŋenda ewapaayo ekyetaano wapaayo ekyebiri obeera tozze kundaba ndabira mu kkubo okitegedde naye nga buli omu muwala alina okubeera nga yeesooti nga wabeera nga gwe omuboyi gwe omulaba mu future Santos wenzijewo n'enkola emirimu olumu naffe buba bukodyo obadde okimanyi buba bukodyo nze kankubuulire neneefuula akola ennyo mba nina byembaza mbaza ngaera ogera nzikirizo mbaze nga nsiimye nti mutuufu anzibye naye abadde mukozi tuba tuyina bye tubala nze sitegeera nti wali ombaza ntegeera ne ŋŋamba bambi yagenda ayinza okuba kale ekyamutwala yaŋŋamba okyuka mu ddiini ne ŋŋaana ayinza okuba yaŋŋamba kyali ewaffe nga bukyali ate nga sinnabafuna sente ne ŋŋaana
naye nga ki nze mmanyi nali nnunze omuntu akola emirimu bw'oba obaza gwe baliza mweyo ango ojja kugwera mulaawo iyo ojja kufunamu kuba n'ekizike ky'ogenda nakyo oba ekinyaanya kikuya obeera ogamba nti owaayo mukazi bambi n'akulaba ebweru ekifaananyi ky'ogaba banneiba babeera babuuza buli wootadda kali kaluwa akawala ka Stella akaaliwo ko kanze ba naye nga osinga ono omulala Nazi n'obulungi ava mu ddiiro bwe tutyo bwe tulabise olunaku olwaleero ku Hope Media. Sharinga, likinga, commentinga, osubscribinge. Sigadde nze Mbawadde Shadiah. Wait up.